Oliver Will's life nga bulijjo tugusa okubeera nga tukutuusaako entertainment stories about celebrities naye nga bannange mugamba mutya ba switi katusubire muli fine I'm not feeling fine but tujja genderawo tujja kuba tukikuba ng'embeera weeri wabula nga sijja kuba bagamba nti It's Oliver's closet on my beautiful white dress. Bobera wena wena olie yongo chego. Mbecho ino kola is to go down in the comment section. Ate basisobolo kubeye langa baka kutusa. Kusakona waina business yongo ya galo kubeye lango langa na festive. Reda nawe go down in the comment section. Mbaja kubaba queen book singer. Ate msobolo kubeye langa mwa gerebi singa. Wabuluna kolwa lero. Njagala. Tutandikirewo era nga ku meza ya fetu ina mwana mlenzi Geosteady gwe tumanya obulungi ennyo nti yesterday it was the 28th of December atenga tukimanyi bulungi nnyo it is always dine with Geosteady the show was a success abantu baze it was sold out it was good everything was okay era nga aba celebrities bangi abasobodde okubeera nga abamwendo osinga mulimu Spice Diana Aziza Zion Fake Famaica Shifa Music bandi sisobola kubeera nga akola kye nga mbamenya ne mbamalayo kubanga tukiraba nti abayimbi ennaku zino batandise okubeera nga balina engeri the way they promote each other omuntu wabeera alinayo kyalinayo olina jja n'atugamba naye mujje muwagire gundi olipo aba alina kyalinayo kwegamba you know obulamu ne busobola okubeera nga bugenda maaso wabula nsonga lwaki tuzze okukyogerako tukimanyi bulungi nnyo nti emabega Geosteady yavaayo ne tujja ne tubaga abannaaye Into the other celebrities, even though we call it chi, Bibuzabs, I just said, Yavayo, not to gamba. You know what, guys? Means a silly thing, a prima. It's Mugamba, one, Botulava. Kama tu, tuita chima zimadala. Nabuga, no, I'm being serious. Me and Prima, we are just co-parenting. Nabuga, okay. Munanga tuba tuli awo tukimanyi bulungi nnyo nti Geosteady bayawukanirako ne Prima. It's a long story. However, bayawukanirako Geosteady yafuna omukyala omulala n'amuzaalira ne baby boy. Era nga love eri nda era ng'ogamba tebakyawagana ne bamane bakyawagana. But emabegako twamulaba n'ajja n'apostinga nga mwagaliza amazaalibwa amalungi, which was very okay. Era nga tetukirinako obuzibu ne tugamba mukwano ky'okoze nga kirungi. Ebukeereddwa olwaleero nga mulowooza akafaananyi gye kali. Ebyo byonna byonna nno ng'obizizza ebbali. Tuba tuli awo nga Primo wafe kadashi omubwati nga adipostingite ya kafaananyi nga alina omulungi. Namugamba nti mukwano okwagaliza bisinga omulungi wange baby baby nyunyunyunyu gwe bako parentinga. Tugamba okay. Munaga izo kuba yagadde kumwagaliza bigambo bino. Tuba tuli awo nga Geosteady ayingidde mu comment section. Nti go eko wange kofe wanji tata otukoze otya. Naye nga ensonga lwaki tukyogerako. Fetu wade tuchimanyi bulungi nnyo era n'abali eyo mukimanyi bulungi nnyo nti Geosteady ne Prima badingana. However, bino ebintu byebakola oba like naddala celebrities byebakola just because alina ekintu ky'ayagala n'ateekawo embeera nti nno kino si kyekyo kino si kyeky'abantu basobole okujja. I think Geosteady alina fan base emumala ne wabeera tagamye embunze ne Prima tetukyayagala na just because of ekivulo kitegeera kati abantu bazze. Bajude chokate you guys are dating. Katichite geza. Fine wafunyemu. Ne walio that group of people. Ba walio group of fans. Baba jitutenti. Iye yonalimu tulimba bulimbi. Yoshitege ratufunda abasiru. Enatugaba we are not dating. Chokate wetu deli. They are totally in love. Fewa nuku Oliver Wills. Tetukonde minga batuwalimu love. Tuwagaliza. Eda neba celebrities. Bafe tuwagalanyo. However. If you're promoting ekivulu oba anything oyina okubeerako n'ebintu ebimu ate ewo tolina kutuuka okitegeera naye nga tubagamba nti ffe twasalawo ne tugamba tujja kubeera nga buli kimu ekikwatagana ku bacelebrities bamwe we balimbye tujjanga kwogerangawo kye bakoze ekirungi nakyo tujjanga kukyogerako okubanga tubaagaliza ate n'abawagizi b'abacelebrities abo ate be bamu naffe abakola ki abatuwagira on this YouTube channel naye nga tugamba nti Oliver Wills alive verified information about your celebrities.